nkwaniriza gwe naawe atwegaseeko ku mukutu gwaffe guno ogwa TMC gano mazima era nze Dean Lubowa Sava mu programu yaffe eno Africa Special. N'omulundi guno era tukomyewo okutunuuliramu ebyo biki ebigenda mu maaso mu ggwanga naddala ebikwata ku muntu wa bulijjo n'abo abatukulembera. Naye nga situnnagenda wala nja kusooka okuyisaawo ku obulango bwa bakama baffe buno obwa Three Ways Property Consultants bakafulumu kukwasaganya ensonga z'ettaka wamu n'okutunuulira ebyo ebikwatagana n'okukulaakulanya saako n'okugonjoola enkaayana zonna eziyinza okuba nga ziri ku ttaka. So nga ate nno balina ne promotion egenda mu maaso eraga nti buli muntu asobola okufuuka landiroodi mu Uganda eno ey'akacyo kano yadde ng'embeera nkakali nnyo nga eddya ly'obukadde. Naye olwaleero bw'oba osobodde okuba ng'oyagala kufuuka landiroodi osobola okuba ng'otuukirira abantu bano ku nooti 7527121763 oba nooti 3931932 nooti emu. Babayita ba Three Ways Property Consultants era nga senkulu waabwe ye George William Tamale. Osobola okumukwasaganya ku namba z'essimu ezo n'obeera nga oddibwamu ku ekyo ky'oyagala okumanya. Era nnyongera okukulabula nti gwe wenna ayagala okufuna saavisi z'abantu bano tebazikolera ku luguudo basiza kabalaza siza street omuntu takuferera mu kkubo n'ogamba nti ate nawadde gundi ssente n'angamba agenda zintuusiza okusobola okunkolera ku nsonga zange z'ettaka. Awo ojja kuba okwasaganyiza muntu mukyamu. Ekyokubiri ne bw'abeera nga mwami Tamale George William yennyini gw'okubidde essimu naye n'agamba nti akusinkane ku street oyo si yeye. Tomulaba muleke manya ogenda kusanga mufere. Ate era bannaffe abahasha Natural Products nga bano bakola sabuni n'ebizigo ebyo ebikubeera nga biyoyoota ensusu n'okujjanjaba endwadde z'ensusu zonna basangibwa Kyengera Mugongo ne mu maduuka gonna aga supermarket n'ago agatunda ebizigo oba kalonda w'abakyala. Osobola okubafuna ku nooti 7511 nooti 866 beeyune osobola okuba ng'oddibwamu. Kakati olwo katwolekere kiki ekitulese olunaku lwaleero. Weewaawo obulamu si bulungi gyendi ninamu kisenyiga kinsumbuwa naye tujja kugonjoola mpola tujja kgenda mpola mpola. Ennaku z'omwezi leero nga ziri 22 bino bye bimu ku ebyo bye ntunuulidde ebigenda mu maaso mu ggwanga. Ngenda kubiyitamu n'oluvannyuma tulyoke tutuuka ate ku nsonga enkulu etuleese olwaleero. Ekibiina ekya National Unity Platform kyamaze retreat yaakyo oba olusirika lwe kyabaddemu olwabadde jjinja olwatwala ennaku 2. Naye nno olusirika luno lwagenda okutuula ng'omu ku bammemba baabwe abalonde tasobodde kulwetabamu Muhammad Seggirinya. Ono gwe mansookerako kubanga essaawa zino we twogerera ali mu ddwaliro ly'e Nairobi gy'ali mu kujjanjabibwa. Naye amawulire agavaayo galaga nti si malungi. Yeetaaga essaala zammwe ne bannakibiina okwetaba mu nsonga ze musobole okulaba nga mutaasa obulamu bwe abeere ng'ate adda bulungi engulu weewaawo ng'okuwona Katonda yasalawo. Ngenda tunuulira ensonga zino endala wammanga nga omuli eyaliko RDC wa Mwami Museveni mu bitundu by'ejjinja Eric Sakwa n'agobebwa mu ofiisi oluvannyuma lw'okusiiwuka empisa saako n'emivuyo egyakolebwa nga baagala okufera musiga nsimbi omu ne kimuviirako n'okuba nti yali agala nnyo okulaga nti akola nnyo emirimu nga bwe baali bamulonze n'atuuka n'okuba omuntu essasi eryamuttirawo ne kimuleetera okuba nti asibwa n'agobwa ne mu ofiisi. Kati nno ebikolwa bye bino weewaawo ku bannansi byali byesittaza. Naye ate eri bano abaamuwa emirimu bo babirabanga ebyali ebikolwa ebirungi. Era ekyaddiridde pulezidenti yasazeewo agali mu nkubo galaga nti bandimutwala mu kitongole ekya ISO n'abeera nga akola ng'omu ku badirekita abakulira obukesi mu ggwanga lino. Weewaawo Mwami Museveni bwe yabadde yeebuuzaako kubamu kwabo abamusingako oba balina okwebuuzaako ku nsonga z'ebyokwerinda baamutegeezezza ripooti ze baamuwadde zabadde si nnungi era ne yeesigaliza kali akantu ke nti atwala obudde nga yeetegereza alabe ki ekiyinza okuvaamu naye nga ye appetite ey'okumuwa omulimu ekyamuli waggulu nnyo era temwekanga nga mulabyeko Mwami Eric Sakwa ng'aleeteddwa mu kitongole kya ISO ate okuddamu okuyiribya bannayuganda. Ago nga tukyagattadde awo wabbali gy'emisango egyamuteekebwako situmanyi wagye gyaggweera oba gikyagenda maaso naye pulezidenti ateekateekamu wa mulimu mulala. Waliwo ate era emboozi endala eremedde mu kkubo ey'omukyala
eyali omuddusi w'emisinde nga yawangulirako ne Uganda omudaali ogwa zaabu mu mpaka ezaali eza Commonwealth mu kabinkano akali aka steeplechase mwe yawangulira omudaali Dorcas Nzikuru. Awo mukyalo ono nno bw'amala owangula omudaali gwe guno n'aguleeta wano n'emidaali emirala gye yajja atuwangulira ndowooza twatwala emyaka ng'etaano nga Dorcas Nzikuru ono yakyayiribya abaddusi b'emisinde wano mu Uganda oluvannyuma lwa Akibwa John eyali yawangulirako ku Uganda omudaali era oba gwali gwa bronze oba silver something sijjukira bulungi naye nga manyi nti yagiwangulirako omudaali mu 70s eyo mu mulembe gwa Amini. Wabula ono bwe yawangula ebirabo bino gavumenti yeeyama n'emusuubiza okumuzimbira ennyumba n'emugamba okumuwa emmotoka n'okumuteeka ku payroll ey'okusasulwanga buli mwezi. Ku byonna kye baakolako ndowooza baamuzimbirako akayumba akatatuukanye bulungi na mutindo ewaabwe eyo gye yali asibuka ate ne batamuwa kyapa. Emmotoka teyagiraba n'omusaala tebaagumuteekako. Kakati essaawa ya leero gavumenti n'ekitongole kyayo ekiddukanya eby'enguudo mu ggwanga kiri UNRA kyagala kuzimba luguudo kyokka oluguudo lwe baagala odduyisa luyita mu nnyumba ya Dorcas Nzikuru wakati. Ekiba kitegeeza nti bw'aba ayagala okugenda mu kibuga baanakkiriza bayiseewo oluguudo ekiyungu kisigale erudda n'ekisenge kibeere erudda. Bw'aba ayagala agendako mu kiyungu amala sala luguudo. Bw'aba tagenze asigale gy'asigadde bw'aba ayagala kwebaka eno abeere eno. Kyokka ng'abayunula bagamba nti baba bakulifandinga ssente oba kukompasetinga kyekirowoozo kyekigambo ekituufu olina okuba ng'olina ekyapa. Kakati abakulu abaali ne basobola omukompasetinga wali kuba ate bwe kinutaakola ekyo mu bwangu ensonga zigenda kuba bijjirira olumugenda kwesanga nga ate pulezidenti ategedde ne biri bye mutaamuwa nga bw'ajja olumu azuula ebintu eby'abantu bazaasuubiza kuba naye omanyi asuubiza ebitatuukirira. Agenda n'agamba abantu nti ngenda kuwa kino ne wayita emyaka n'emyaka oba bano baabiwa be babirya oba be bababbira mu kubaawo oba naye kabadde kesi tumanyi so nga ate afuna ssente empitirivu ezimuteekebwako nga ez'okukola ku pledges z'abaasuubizizza abantu naddala nga State House bamuteekako ssente empitirivu kuba bakimanya asinkana abantu bangi ate awa abantu bangi nnyo ebisuubizo n'obuyambi naye oluusi ebimu ne bitatuukirira kubanga bw'oba otunuulidde ku bisuubizo 100 byakola 20 oba 30 bye bisoboleka okutuukirizibwa abalala basigala bawoza pulezidenti yansuubiza pulezidenti yaŋŋamba naye ne bikomaawo era neetaba yamanya. Ensonga za Dorcas Nzikuru nga tuzitadde waliwo atera amawulire amalala agagenda mu maaso. Nja kuvaayo n'amalwaliro gano oluvannyuma nga bannyonnyole naye be kikwatako nsaba mutunuulire ensonga eno. Waliwo omuze ogugenda mu maaso mu ggwanga nga abasawo mu malwaliro gano naddala abazaalisa mu nfune bulungi abazaalisa bano ba midwife balina omuze gwe bagunjizaawo eri abantu bano abaagala okubba abaana mu malwaliro abazaaliddwa. Abaana bano omuzadde omukyala agenda mu ddwaliro ng'agenze kuzaala bw'atuukayo senga bakusanga nga oba gwe mulundi gwe ogusoose ne bw'oba wali wazaalirayo okodda bakugamba bati nti omwana we afudde. Abaana abo abafa nga bazaalibwa ebiseera ebisinga bazadde bamu na bamu abakkiriza nti agenda aziika omwana waabwe waabwe naye abasinga obungi babalekayo mu malwaliro bakugamba tujja kikusuulirayo tujja kola bwe tuti kireke wano. Kati bwe basanga nga omukyala alimu olwassire queen omwana oyo asigala. Bw'asigala ekiddako bamukwata ne bamutereka mu firiigi zaabwe gye batereka ebintu byabwe ng'abeerayo n'akalamba ako akato nga kali mu firiigi. Kati bwe wajja waayina ddiiru ng'ayagala kugula mwana kye bakola nga balinda ono agenda okuzaala. Bw'azaala wano ogenda okulaba babigiita naawo simanyi tetugenda kusobola kujjanjaba togenda kusobola kukola bwoti ekiddako kya kukwata nga bakuba kalifomu oba nga bagamba bagenda kulongoosa. Wano mu kumaliriza okuzaala bakujjako omwana mbu bamutwale eri basooke bamwekebejje. Ogenda okudda nga bakuleetera kali akalambo nga bakugamba omwana we afudde. Ng'ono omulamu bamukwata nga bamuguza oli ali ku layini abadde ayagala okugula omwana. Gwe either nga bakuwa akalambo kano ng'okatwala ng'okaziika bw'oba okaagala oba seekira nga bakugamba kyekimu nti katumukugende tumukuziikire nga bakwata akalambo akateera nga bakazzaayo mu firiigi.
n'ogenda okwesanga ng'abaana bangi abato abatandika okuzaala oba n'abakyala abakulu bennyini abaali bazaddeko babbiddwako abaana baabwe mu nkola efaanana bw'eti. Nja kusaba minisitule y'ebyobulamu etunule mu malwaliro gaayo era eyongere okucross checking abakyala bano abazaalisa. Raketi eno erimu abakyala abazaalisa, erimu bano abakola mu mochale n'abalala. Mwegendereze. Eggwanga ligenda ate eggwanga lisaanawo. Ekyo tukiteeke wabbali. Bwe tweyongerayo mu maaso waliwo ensongera endala. Nagagga amanyikiddwa nga bijjodolo, gano mbadde ndowooza sisaana googerako naye oluvannyuma lw'akatyabaga kayolekedde okuyingiramu kangateekewo. Sudil Luparelia emyaka egyo egiyise mabega tegimugendedde bulungi kuba abadde yaluuzinga banka gye yali alina saako n'ebimu ku bintu bye bigenze bigenda mpola mpola. Weewaawo omusango mu banka yaguwangula n'agutuusa nga bwe baalagira naye ate banka ye tennamuddi. Simanyi oba aligizaawo. Emabegaawo rediyo ye yasanyu ebadde egootaanyi. Kakati ate agali munda gaatayagala kubeera nga gamanyika n'ebweru. Bafunye obutakkaanya n'omukyala era ne balabika nga abaawukanye. Omukyala n'amuwambako ebyobugagga byonna. Bwe muwulira nga babalangiridde nti Dr. Luparelia Sudil Nagagga bijjodolo nti kati y'omu ku bantu be bapimirako obupimizi kasente akanaakozesebwa, tokyewuunya. Tebitambula bulungi ku sayidi ye. Ekyo tusooke tukiteeke wabbali. Muganda waffe era okuddayo okukubana abasimbawo ne bawangula naye ne batwalibwa mu kkooti nga beemulugunya ku nsonga zaabwe. Omukulu Mukasa Alozias owa Lubaga South, ensonga ze nabaga nti ngenda nga zikoonako buli lunaku paka okutuusa lwe naazimalayo. Ekisooka kya byonna kinayongedde okuzuula ng'oggyeko ekyokuba nti amannya ge g'akozesa tegakwatagana. Kati ate olwaleero empapula ze zennyini ze yakolerako ebibuuzo nazo zennyini tezikwatagana. Awamu yayita, awalala teyayita. Kyokka ate ekyewuunyisa nti ku senior 6 teyakola bulungi. Ebibuuzo tebyamugendera bulungi, yafuna principal pass emu. Kale ekyo kiyinza okubeerawo mu fine art. Naye kyewuunyisizza nti ate alina diguli gye yasomye n'agimaliriza ku yunivasite emu eya Ndejje University. Oba baamulikurutinze batya ekyo situmanyi, n'okutuuka okubeera nga yagraduatinze. Bwepeera nga bagamba nti ensimbi weekuba egonzaawo, alabika ssente yagitaddewo ng'ewera. Nga tukyagenda maaso, eno ye program Africa Special ng'ekutuusibwako bannaffe aba Freeways Property Consultants ssaako n'aba Hasha Natural Products. Katusooke tulinnyeko mu kyawakati katono tukomewo. TMC. Tukyagenda maaso n'akatale ka Nakasero naye olwaleero nja kasikipingamuko olw'ebintu ebimu bye neetaaga okwongera okufuna. Nga tulesaawo we twalinyiramu mu kigere nga ekiwayi ky'aba Bismarck Sempijja ekyali mu katale kye baawamba ne bakijjamu n'ekiwayi kya Farida Kimuli bakyagugulana nga buli omu akaayana alaga nti ye mutuufu alina okubeera mu katale ono gwe baateekamu olw'empaka n'oli gwe baagobamu obugobi. Buli omu alaga alina okusigala ng'akolera mu katale kano. Emisango egimu gikyali mu kkooti ate nga waliwo n'ebiwandiiko ebyakolebwa pulezidenti w'eggwanga naye nga bikontana obutafaanagana nga bwe byali birina kuba. Ekimu ekyali kibalagira okwegula katale ne bateekayo ensimbi zaabwe ate kakati babeefuulidde. Ate ne wabeerawo n'ekiwandiiko ekirala ekiteeberezebwa okuba nti kyakoleddwa kubanga sinnaba kukakasa bulungi oba ddala ebbaluwa eno eva mu ofiisi ya pulezidenti oba baaginze bujinzi mukono gwe ne baguteekako ekiragira okuggyako abasajja bano akatale kaabwe. Ekyo nakyo kyetaaga okwongera okutunulamu. Kyensonga lwaki leero njagala nsooke nninnyeko mu kyawakati male okwetegereza ekiwandiiko kino bulungi.
Tugenda kukirirako mu katale ka St. Bali ku Ddembe akamanyiddwa nga Akowino. Embiranye eri wakati wa Susan Kushaba saako ne Godfrey Kayongo Nkajja abadde ssentebe wa katale kano. Nakutegezaako sabiti ewedde nti Kushaba yakwata abasirikale nga yeyambisa DPC wa Old Kampala ne bagenda bawamba sako y'abasuubuzi gye baali baaterekamu ssente zaabwe. N'alagira eggalwewo ng'ayambisibwako abasirikale abamukuuma ne baggala sako y'abasuubuzi era ne ssentebe wa katale wa sako eno ne bamukwata ne bamusiba Mwami Kitatta. Kati olwaleero abamu ku basuubuzi bagenze maaso nga beekalakaasa era nga bawakanya obukulembeze bwono. Kati waliwo ekifaananyi kye njagala tutunuulire. Bwe kiba nga Susan yazze mutima mulungi ogw'okulembera akatale kano n'okakulaakulanya nga bwe kigambibwa, ki ekireetesa abakuumi abayitirivu bwe batyo okubeera mu katale? Era ekyokubiri, lwaki ate agenda mu maaso n'okuggalawo n'okuwamba ebintu ebibadde bikozesebwako abasuubuzi bano, gamba nga sako yaabwe? Ze zimu ku nsonga ze tugenda otunuulira. Bwe twongera okwetegereza mu nsonga zino, Owino eriko abantu basatu abagikaayanira. Waliwo ekiwayi ekya Proscovia Nassuuna Ensumba. Ono nga yali muzzukulu w'Omumbejja era eyali alina okubeera nti agambibwa nti ye nannyini katale kano era nga ye nannyini ttaka erimu ku ttaka erituddeko akatale kano. Kayongo Nkajja ne banne gwe bagamba nti ono yasasulwa dda ssente era si ye rightful owner w'ettaka lino lye bakaayanira essaawa ya leero. Kayongo wano talinawo lease. Lwakuba nti ayina abantu mu gavumenti oba mu bitongole ebya gavumenti ebyagala okubba gavumenti. Kayongo byabadde alimba abasuubuzi nti yafuna lease ey'emyaka 99. Si kituufu. Kayongo bamuwa condition okufuna emyaka 99 basooka kumuwaako emyaka 10. Emyaka 10 eyo ne bamugamba nti bw'aliba akulaakulanyiza ekifo kino bali mwongera 99. Ag'omunkuba era amalala galaga nti olukwa olulala olugenda mu maaso abantu bano ekiwayi kya Susan Kusaba kyasisinkanye pulezidenti era ne bakkaanya basasule Nassuuna obuwumbi 95 aveewo. Naye Omumbejja Nassuuna olw'okuba Uganda yaffe weetuuse mwavu tasinga 7 olw'okuba nti talina ssente, Kayongo ng'alina ssente yakola olukujjukujju lwonna olusoboka okulaba nti omukazi ono amuggyako ettaka ali. Naye n'omukazi ono n'alwana nnyo. 2019 yafuna court order eragira bakole ekyapa kye kubanga ekyapa kyalina byebiri ebyapa ebikadde. Ate mumanyi bulungi nti ettaka lino yalisikira busikizi kuva ku jjajjaawe Martin Mukasa. So ne weesanga nga Kayongo ayina abamuwaga mu gavumenti kubanga mpulira yasabye 1.5 trillion. Naye zaaki? Naye ng'ate Omumbejja yasabye pulezidenti biliyoni 9.5. Asoma agali mu nkubo galaga nti ku buwumbi buno 95 Nassuuna yandiwunzika ng'afunyeeko obuwumbi 10 bwokka ate n'abuzibwawo n'ataddamu kulabikako. Kubanga nga bwe tumanye enkola y'abamafiya bawa ne Uganda, mujjukira bulungi nnyo omusajja w'obugaali gwe baateeka mu ddiiru y'obugaali, mujjukira bulungi nnyo omusajja wa Vema nti basobola okukozesa ddiiru ne bagikuyingizaamu ssente ne muziggyayo ne muzirya, wabula bwe zimala okutuuka ze bakusuubizizza si ze bakuwa ate kabe kasinge bakuggyawo. Whereby nti bw'ogenda tebaagala kuleka bujulizi senga ensonga zino zituuka ne zikuba enkyukira okudda emabega, baba tebalina ku tracing ani yali ya ssente. Gwoba wavaawo dda tebakusobola kunoonya bujulizi ng'obunoonya ku mulambo. Ekyo mukyala Nassuuna ne looya we simanyi oba bwakimanyi, naye ng'ago ge gamu ku gensomera mu nkuubo agaliyo ku bannabadde njogerako nabo. Ekyokulala, ssente zino obuwumbi 95 ate waliwo era obuwumbi 17 obwali bwasasulwa ekiwayi ky'Abakayongo abaawaaba nga baloopa KCCA okubaguza ettaka eritaali lyabwe. Ne bajulira mu kkooti era KCCA ne bagiragira basasula obuwumbi 17. Nassuuna kye yakkiriza
mu Gwokubiri namugamba ndi mwetegefu okuwa ettaka saagala kutaataaganya abasuubuzi abatudde ku ttaka era namubuuza oyagala sente meka namugamba njagala obuwumbi 9 mu meka mu 5 naye Kayongo essaawa zino ali mu kooti ayagala compensation ya 1.5 trillion naye nga abadde bamaze amabegaawo nga tugenda tuli mu covid ayina we yapushinga ennyo ffe nga tuli mu covid yali mu kooti n'awaabira KCCA mbu yamuguza ettaka eritali lyayo so ayagala compensation ya 17 billion esente ezo zaamuweebwa yakafunako 10 billion kati abanja 7 billion kyokka mu kiseera kino ng'ate tebannaba kubasasula kuba malayo bazze ne bawamba akatale era Bakayongo ne babagobamu essaawa zino Bakayongo kati akatale nabo bwe bagamba nti bakalamulira ku mbalaza z'amaduuka ageetoolodde ekizimbe kino bakatale kana akasenti bali ku ddembe olwaleero katutunuulire mu nsonga zino era nga ngenda kubawa ku maloboozi ga Kayongo ensonga nga bw'ogambye nti eyeekuusa ku ttaka mu katundu akayitibwa aka Nasuuna naye ng'eryo ettaka lyali lya jjajja wa Nasuuna nga yooli eyali nannyini lyo original yagenda n'okufa ng'ettaka terikyali lirye. Muwulire bulungi nnyo lwaki buli omu agamba nti yakulembera akatale kano. Kayongo yalumiriza agamba nti Nasuuna talina kusasulwa ssente ezo kubanga jjajjaawe ettaka yali yalisinga mu banka ne limulemerera okusasula era gavana yali aliwo ng'atwala munisipaali y'ekibuga kino Kampala n'agula ettaka eryo. Nga n'ensonga zaagenda mu mbuga z'amateeka emirundi 2. Ekisooka nga si ye baamutwala mu mbuga omundi ogwasooka nga bamuvunaana okulemererwa okusasula ssente abantu be yali yasingira ettaka ne bamuwawaabira abaali basajja bazungu aba white fathers ye yali yasinga ekyapa ekyo naye bo obutafaanana n'enkola ekolebwa ennaku zino nga omuntu bamutwalako ettaka bw'aba asinze bo badda mu kooti ne bagamba kooti nti ono omwami Nsubuga yatusingira ekyapa kye naye agaanye okutusasula kati nga baagala kooti ebasalirewo kooti neewa olukuse ettaka litundwe ku nnyondo ettaka ne litundwa ku nnyondo bali ne baddizibwa ssente zaabwe n'abaagula ettaka ne baligula kubanga bali tebaalina interest mu ttaka kati bali abaali baliguze ettaka eryo baaliguza eyali gavana wa Uganda mu kiseera ekyo. Kati olwaleero we twogerera Owino etudde ku square mile 8 n'ekitundu. Abasuubuzi abawerera ddala bali mu katale kano mwe bakolera. Essaawa ya leero ng'oggyeko kino ekyokukaaya n'ekiri kungulu kye tulaba baleeta Kayongo, baleeta Susan, baleeta ani. Olutalo oluli wakati wa Kayongo, oluli wakati wa Lukwago, oluli wakati wa Susan Kusaba. Kubanga ag'omunkuubo era galaga nti okuleetebwa kwa Susan yajja kulwana Kayongo aveeko ng'ayambibwako olukiiko lwa KCCA. Ate bwe bamaze okwekyusa okulaba nti kakati Kayongo amaze ofuluma, ate kati ne Susan bamutunuulidde ng'omu ku threat eyagala okubba akatale kano. Kyokka ate amalalira agasomerwa mu nkubo galaga nti bino byonna bwe biggwa ettaka ly'Owino ddyo ligenda liyinza obutasigalawo. Abasuubuzi abakolera awo mwongere okutunuza enkaliriza ng'enkoko ebiika wali omusota. Olwaleero wano tetugenda kusukkawo. Nze Dean Lubowa Sava njagala tusimbiremu wano mu kyawakati ate paka n'olunaku olw'enkya. Akuuma atakuumira mpeera era ayongere okukuuma baffe Ssaabasajja Kabaka nga mulamu bulungi ssaako n'Obuganda nga butudde ntende.